أدعوكم إلى العزيز الغفار. لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. بارك الله فيك وجزاك الله خيرا في الدنيا والآخرة. أويو يا إمامتي تواصل سكوبا وإمام تبا ودنا إمامتي نهينا بامك مصحف سبع الله برنجا أمجاز خيرا رامون غير علمو نفا إن شاء الله تجينا كدا كاتي تدمو كوانو كلا ببوزو تدمو كوانو كلا ببوزو شيخ وفي ومسومسا وفي ويتيبا رانغا بسنجو بوجون ومماني تميزكو بينجي سبع الله تبارك وتعالى نبي اجنوك سمسا تبارك وتعالى نبي اجنوك سمسا بإذن الله تبارك وتعالى بدن سبع شيخ جن شاء الله تبارك وتعالى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، وتبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد. أما تندو أما لونجي قويكتي والله سبحانه وتعالى إبينجرا نمي نبي لكم بك محمد صلى الله عليه وسلم شانسي أماني وكبانا الله شاتو ودو غلام بولي الله واكو غلام أباك ودي كابيتو وغلام زين بيتا كابيتو الله جاباك ودي oyongero kole mirunji. Aslama rajulani ala ahadir nabiyi sallallahu alayhi wa sallam. Abasajja babiri basilamuka mu kiseera nga nabbi mulamu. Omu ku bo nafiira mu jihadi ng'alwana alwanirira busiraamu
umlala na wanga alumaka mlamba na fila waka sohaba ituwa Talha gamu abaye basi nala bendoto ngono ya foru vanyuma chenga ya fila waka nga ingi dejana okso uli ya fila mujihadi niye unya bwebwacha nagende wombaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam namubulira ne nabbi ya mugamba sallallahu alayhi wa sallam alaysa qad swama ba'dahu ramadan wa salla kadha min as-salawat umusajjuno eyawanga alo mwaka mulamba oluva nyuma teyafuna wo chance esala yeswala za mwaka mulamba nasiba no mwezi gwa ramadhan kitegeza oliye yafa nga yakasiramuka teyasala swala teyasiba kati oni yasale swala nasiba no mwezi kwa ramadhan yasukuru makoli kubanga yafuna chance ekole emirimu ejo kitagwachali omulamu wandi baddo singoli ya fomu ako guwedde empera maso ga Allah kwa ko ina chance yeja atalina ufunye chance sala ufunye chance sadaka ekole emirimu emirungi chovula banga ngami chovula mkapito Allah wajikuwa jikozese tuli mwezi kwa ramadhani Allah kuwade kapito itilizo kule mirimu emirungi mudachi kentu ono zengendo kusumese zamu muhadisi ya Abdillahi ibn Umar عند الإمام بخاري ومسلم إلي مكتب بخاري ومسلم إما نيدو نيو بس نيو مجي مجي ماني يقام بك محمد صلى الله عليه وسلم بني الإسلام على خمس أبو سلام وازن بكم باجي مكا تان إن باجي سوكا شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله ebigambo byange bigenda kutambulira ku party ku mpaje kapati akagamba nti wa anna محمد رسول الله nti oyino kakasa nti محمد mbaka wani ekibuzo kigamba ما معنى شهادة أن محمد رسول الله محمد بكى الله كتجزاكي بن ومانجك سوكا أن تؤمن بأنه مبعوث إلى الخلق كافة وينوكو كريزانت نبي محمد الله يموت مريابا أن تبونا أبا غاندا أبا تشولي أبا تشاينا أبا أمريكا aba Israeli aba Russia abantu bonna kitegeza balina kukiza Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ekyokubiri tuwaatuhu fima amara okumugondera mweyo byalagira wajitinabu manaha anhu nokubera anti wewale byakulaki ombaka byagana alayhi salatu wassalam namba satu tasidikuhu fima akhbara oteke doka kasa nabia yinebi intubi ya tunyumiza ngama ulire khaba ya tumuli ya kubantu wa bakule mbela ngaba Dhulqarnaini ngaba ashabu lkahfi ngaba qawmu tubba ngaba labanji ya ajuja wa maajuju yalo kila kutigendo kujamu maso
gwe ng'omusiraamu olina kukkiriza nti ebyo bigenda kukola ki bigenda kubaayo tasidiquhu olina okukakasa nti nabbi yakola ki nabbi sallallahu alaihi wasallama yayogera mazima ekyokuna hubuhu nabbi okumwagala alaihi salatu wassalaamu mu hadisi ya anas ibuni malik نبي يقام صلى الله عليه وسلم يقام أنت ثلاثة من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان نبي يقام أنت يبين تبسط الله وابيكو وقوم السلام وجد بهن حلاوة الإيمان أفنو بوام رفو وكرزا halawa kitegezo buwomerevu abafu obukiriza buwoma ngombisi gwenjuki iyo obukiriza buwoma yabafu ekigambo halawa tul iman kitegeza ki obuwomerevu obukiriza kitegeza ki yaqulu al imam an-nawawi rahmatullahi alayhi imam an-nawawi agamba fi sharhi hadha al hadith نعم الحديث اتقام حلاوة الإيمان يقام كتجيزا يمون توقبان تنو عفنو بوامرفو ويمري مجاكولا اميرونج نابران يسيبي ننجل مرما نيانو مكريزا تجيولي را كرو مكريزا natula mu dalasa wano olw'omukkiriza nti asoma busiraamu ddiini ye nga tawuliramu naye gwe okimanyi nti omuntu asobola okutula mu dalasa ne yesusa emirundi 15 nawulira n'okuwulira nga amagulu gamuluma n'afuluma abweru n'anyumya naw okimanyi nti omuntu asobola okuyimirira n'akola olugambo obuwomerevu bw'olugambo ne buba nga tebuwulya amagulu buwomerevu bwaki bw'olugambo omuntu asobola okulekawo okutula wano mu dalasa obuwomerevu bw'olugambo n'abeera wali n'ayimirira wali nga tawuliramu okumala essaawa mmeka n'adduka mu dalasa ya ssaawa emu owadakiika asatu kati obukkiriza halawatul iman obuwomerevu bw'obukkiriza butuuka ekiseera ne businga obuwomerevu bw'olugambo ng'omuntu teyeefiirayo obukkiriza buli bumukutte kyebayita halawatul iman watahammulu lmashaqat n'omuntu okuba nga asobola okuba nti agumiikiriza ku bizibu nga tawulira olw'obuwomerevu bwaki bw'obukkiriza bilal رضي الله عنه باموزا كيف أصبرت بلالي وصبروا تيقومي كريزا نباكو كل مكة باكو ميقو نوسكالان وشالي مسلم وصبروا تيقومي كريزا ولي يتقام بلال رضي الله عنه يقام مزجت حلاوة الإيمان ومرارة العذاب فتغت حلاوة الإيمان على مرارة العذاب فصبرت ولي بكم يا بلال اغامنت ابن تبير بيغتا وبوملفو وبكريزا نوكرموا ويبون نسو بيبان تدكو بيومبي ويبيري وبكريزا مويبولي نوكرموا ويكولي فتوخت حلاوة الإيمان وبكريزا نبسينغا nemba nga sikyawulira nebakuba ekyo bakita halawatul iman omukyala neyebikkirira ng'awulira talina kyawuliramu aliko ibada gwokimanyi nti abakyala bangi batekeko hijabu jilbabu naye nga talina kyakukola nga sirina kyakukola ate ndi muwala musiraamu ndi mukyala musiraamu bwatyo ekisiba kibala buli lunaku oluyitawo tukimalako tukitwala kyandikima
tukitwala kiweddeko tuddeyo tulye emmere talina halawatul iman teriwo halawatul iman obumanifu obukkiriza bukola ebyamagero kyova olaba nti bangi bwe kiggwako agamba yinga mponye kamponye taddayo na kusiba sunna ajja kuddamu okusiba mwaka gujja nga kikomyewo kubanga kiringa ddagala likaawa talina halawatul iman obuwomerevu buli obw'obukkiriza ebintu bisatu man kunna fihi singa obifuna ofuna ki halawatul iman ekisooka kyenjagala an yakuna allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma okubeeranga Allah n'omubaka bw'osinga okwagala okusinga ebintu ebisigadde byonna okubeeranga Allah n'omubaka bw'osinga okwagala bw'osoosowaza bw'osukkulumya okusinga ebintu ebisigadde byonna mu nsi yagamba sallallahu alayhi wasallam nga hadisi ya Anas yagamba nti la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wannasi ajma'in nabbi yagamba nti toyinza kubeera mukkiriza jjudde okutuusa nga nze omubaka Muhammadin sallallahu alayhi wasallam gw'osinga okwagala okusinga ki min waladihi abaana bo bonna wawalidihi ne bazadde bo wannasi ajmain n'abantu bonna nga mbaka bw'osinga okwagala nabbi bw'ayogera ebigambo ebyo sahaba ayitibwa Umar bun Khattabi radiyallahu anhu kyava amugamba nti ya rasulallah la anta ahabu ilaya gwe gwensinga okwagala okusinga emaali yange n'abaana bange ne bazadde bange illa min nafsi okujjako bwe kijja mu kwagala nze nsinga kwagala nze ebisigadde byo naye nze kugwe nsinga kwagala nze nabbi n'amugamba sallallahu alaihi wasallam Umar tasobola kubeera muntu mukkiriza okutuusa nga nze gwasinga okwagala wadde omwoyo gwe n'omwoyo gwo wulira sahaba Umar Umar agamba nti wallahi basaba bakyusizaawo bakyusizaawo wallahi ndayira Allah anta ahabu ilai gwe gwensinga okwagala okusinga abaana bange ne bazadde bange n'omwoyo gwange nabbi yagamba atya يا قام صلى الله عليه وسلم الآن يا عمر عمر قال شو جدي أو جدي سينغوم بكا ليوان نومو يوغو كي تجيندا كفا موفا أبو يبو كيريزا سينغوم بكا نمالي إمالي جيريك أسيغازو بسلام naye gwe okimanyi nti abantu bawonawo mumaali okimanyi nti n'obuntu obutonotono obuntu bumulemesa obukkiriza kale notunulya music naye yenkanangana nekkiriza music kuwuliriza banabononefu abayimbi naye olwesenga bajja ekisinga ekyo halawatul iman obukkiriza nga bwayingidde mu mutima abantu tebafuna bukkiriza bw'amaanyi ng'olimu akyawuliza music obuntu obutonotono obwo olwo walijja ekinene omu ku babyafaayo ayitibwa Dokitoru Abdurahman Basha yawandika ekitabo bakiyita suwaru min hayati sahaba bayitibwa Saad bun Abi Waqas
Saadi bwe asiramuka yayina mama we ng'amwagala nnyo nga tamuyisa bulungi. Kati mama nayagala akozese chance eyo amulemesa obusiramu. Yamugamba mama we, wallah mutabani wange Saadi latada'anna dinaka aljadid, oteekeddwa okuleka eddiini ye empya. Au la akul wala ashrab hatta amut, sigenda kulya sigenda kunywa kanfe mwana gwe kale mwana gwe kanfe. Ebintu bibiri mama afe obusigaza eddiini, omukazi nazire emmere kazi mukulu, olunaku ne lutambula ne luziba, n'olwokubiri kazi yekalakasa mwana gwe kanfe, akimanyi nti omwana amwagala. Eddiini ye kakati seeka mama aŋŋaana okusaala kati nkole ntya, ate obusiraamu bugamba mama muyise bulungi. Ono agamba olunaku lwakusatu omukadde nayongera okunafuwa, agamba mwana gwe kanfe kanfe mwana gwe, bali kwogerako nti watta mama wo. Obusiraamu bwe Saadi agenda okulaba nga namukadde akalubye agamye okulya, kyava agamba nti wallahi mama, mama wallahi mama, law kana laki alfu nafs, singa obadde n'emyoyo lukumi negikuvaamu gumu gumu nga gugenda bwe guti kyu kyu, gyandivuddemu gyonna n'ofa, sijja kuleka ddiini yange oba emmere yino oba oli alya oba ofafa. Obwebukkiriza omukadde agenda okutiisatiisa nga teyali emmere, emmere n'alya na ekigezo kityo yensi gye tuwangaliramu. Omubaka omwagala omukulembeza ku buli kintu kyonna alayhi salatu wassalaamu, fenna buli muntu olina okusoomooza eri eddiini yo. Abafaani gw'okulembeza bagambye omubaka yagamba, ate waliwo na kino omubaka yagamba, Allah yagamba, waliwo kino omubaka okumwagala alayhi salatu wassalaamu. Ekyokutaano temwerabira twogera ku kigamba nti wa anna muhammada rasulu, ako kaka tuliko muhammadi mbaka wa Allah, kitegeeza ki? Antumina anna shariatahu, okiriza nti obusiraamu bwe yajja nabo n'amateeka ge nasikhatun lima sabaqatiha, gasiimulawo amateeka gonna agakulembe, amateeka gonna agaba Musa, agaba Isa, Yesu, agaba gonna gasangulwawo ne Qur'an yombaka Muhammadi sallallahu eyatekako eyatekakolerako. Omuntu agakolerako akolerako mukyamu, Bible iteramula mansuha yasangulwa. Ekyo kyongo omusiraamu olina okubaokiwanga nti okimanyi nti amateeka g'omubaka Muhammadi gasangulawo amateeka gonna agakule. Namba mukaaga, anta atakida anna kulla, olina okukimanya gwe ng'omusiraamu nti buli yenna agaana okukkiriza lam yusaddiqu binnabiyi, naagaana okukkiriza eddiini gye yajja nayo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, kikubeere muli ng'okimanyi, fa innahu khasirun fi dunya wal akhira, ensi ya musala n'enkomerero ya musala. Ekyo kikubeere ng'okimanyi muli. Singa omuntu agezaako n'afa nga takkiriza la ilaha illallah muhammadu, abeera waawo
abeera wa muliro ekyo oyina okuba ngaokimanyi tulaba olinga yeyisa bulungi nnyo nogani oba Allah yiza omuweerawo ejjana la teriyo jjana yenna muwakanya la yasmau biya nabbi yagamba sa sallama la yasmau biya yahud teriyo alimpulira mu yudaaya munaswala nagana okukkiriza illa kana min ashabi nar abawamuki namba musanvu mutabaatuhu fi jamii umurihi nabbi okumugoberera mu byonna enneeyisa ennyambala enjogera nga tolinaamu nkenyera yonna oyina okubeera buli kimu kyonna nabbi eyambalanga atya ate nga tofunamu muli kagamba oba omwe mwemanyi nti waliwo abasiraamu nga walaba omukyala ayambadde hijabu enyambala y'omusiraamu nga kimuyisa bubi kala yambale ka hijabu kano akatangaala naye nemumaaso n'abiikamu ngaoli ekyawulira bubi naye nga musiraamu naye nawerawo nga naye tawulira bulungi naye nga muki allahu akbaru walilla n'akasembayo assalaatu alaihi okumusaalira okumusabira omubaka muhammadin kyova olabanga okusaalira omubaka allah subhanahu wataala yakiragira inna allaha wa malaikatahu ye kenyini yeyasooka ne bamalayika ya ayuha allazina amanu sallu mumusaalire allahumma salli wasallim ala nabiyina muhammad waliwo omu ku basahaba yajja mu maaso g'omubaka muhammad namugamba nti ya rasula allah nyina dduwa yange gyensaba inna li sala wano kyategeeza dduwa nyina dduwa yange gyensaba fakam ajalu laka nkusabire kyenkana ki mu dduwa yange gyensaba nabbi namugamba nti mashita kyoyogera kyobunsabi wa inzitta wabulawo obweyongeddeko fahuwa khairu kyekisinga okubeera ekirungi omusajja nagamba nti ajual laka rubu kankuwe kimu kyakuna nabbi namugamba sallallahu alaihi wasallam mashit kiri gyoli wa inzitta senga oba oyongeddeko fahuwa khairu kyekisinga okubeera ekirungi nagamba kankuwe nisfu mudduwa yange nkuwe haafu nabbi nagamba kiri gyoli wa inzitta bweoyongerako fahuwa khairu nagamba ti kati kankuteekeremu thuluthaini bibiri byakumeka byakusatu nabbi nagamba kiri gyoli oba oyongeddeko fahuwa khairu sahaba nagamba nti kakati kyemba nkola faajalu laka salaati kullaha nze ebyokwensabira kambiveeko kansabire gwe allahu akbaru walillah wulira nze sigenda kusabira nze naye kansabiraani wulira nabbi bwe yagamba nabbi yagamba nti idhan tukfa hammuk allah agenda kukumalira byonna byewetaaga byonna byowankira wankira agenda kukumalira ebizibu byonna watughfaru laka dhambuk n'amazambi gonna agasonyiwe allahu akbar walillah bw'obanga oyina ebizibu nga bikutte saalira omubaka muhammad gwe saalira nabbi tukfa hammuk allah akumalire byonna byowa ebizibu byo byonna akusonywe n'amazambi go oyina kizibu mwe mukimanyi ndaba bano abaana be basinga obungi abasomi mwe mukimanyi nga ne bwoba ogenda mu bibuuzo n'osaalira omubaka kikumala olweyo hadisi tukfa hammuk allah akumalira ebizibu byo kusaalira omubaka ani muhammadin sal ate naakusonywa n'ebyonono byo idhan okusaalira nabbi kiki kikulu nnyo nnyo nnyo
إلى النبي صلى الله عليه وسلم يلبو مسجك الصراط ناليوكو أكان كان يروكو أغلق قوان سمو فجاءته كثرة الصلاة سونا يليا مسالي لنيونا مسابي لنيو وكسابي لنبي نكجا نكنيو أزامي كده بيكو الصراط نايتاكونا أجين نبي يشوكي عليه الصلاة والسلام وكمسالي لنيو محمد صلى الله عليه وسلم obudde bambadde butono naye kammalirize nabbi waffe yaani ye Muhammad erinnya ye Muhammad Muhammad kiva mu kigambo alhamdu bimaana ahmadu nnaasi birabbihi omuntu asinga okutendereza nnyaani Allah uridi amanga manya amakuru geri nyaliye Muhammad chigeza Ahmadun Nas omuntu asinge nyoktendezani Allah tabarak wa taala kitawe yan Abdullah Abdullah kiba mutigambo chi al-ubudiyyah obuddu okulago wetu waze nokusinza Allah subhanahu wa taala nabbi yalinga kimusanyusa nnyo bw'omuyitaani Abdullah yali akyagala nnyo alayhi salatu wassalam ani yamulabiryanga maama waafudde yali ani yamulabiryanga maama waafudde ummu ayman kiva min alyumni walbaraka mirembe labamanya geto de nabbi ummu ayman alyumni walbaraka nemiksa eyamu yonsani halima kivawa min alhilm kisa mpozi mama yani amina min alamni mirembe labamanya geto de mbaka Muhammad ebitende ebyo byonna nabbi yabiina alayhi salatu wassalam myaka 40 teyalimbako Allah okumuwa obwa nabbi before sayyidu waladu bani adam abantu bonna Allah beyatonda yabasinga ekitiibwa Muhammadin huwa awalu shafi' yagenda okusooka okuwolereza yaumal qiyama wa awalu man yadkhulu aljanna yagenda okusooka okuyingira ki ejjana basahaba bamwagala nnyo era bamugondera nnyo njagala okubawa ekyafaayo mumalirize nakyo kumugondera obaoliawo naffe ntufunamu ekyokuyiga ogondera omubaka Muhammadin سمع النبي صلى الله عليه وسلم رجلا في مكة نبي يولي ومسجع على مكة يجمع الناس ناكو ولا بانتو أيقال كجا كرومبا نبي كمروا نساء نافنا مولي على مدينة انت ولي ومسجع على مكة أكون غانيا مجي نابرواني كجا كتنبك محمد نبي فنادى أحد جنوده نايت يومك والصحابة بميت عبد الله ابن أنيس نمقت عبد الله خالد الهذلي يؤذيني ومسجع لهم ميت خالد الهذلي تكتي مسجع لما كنيزة أنيزة اذهب إلى مكة واتوني برأسه gende makondetero mutwegwe Allahu Akbar omusajja ali mbalwanyi agamba Abdullah gende makondetero mutwegwe omusajja oyo alina namaje basahaba ma taraddadat ya bamundi oba ya Rasulullah oba mpayo omulala oba mpa Umaru oba yabuuza kibuuzo ma raaitu rajula wala aarifuhu ya Rasulullah
omusajja simulabangako ate simumanyi bwongamba okuleeta omutwe gwe simulabangako simumanyi nabbi namugamba nti abdallah alamatu rajul akabonero okwolabirako omusajja gwenjaga oletera omutwe gwe idha raaitahu tahabu bwomutunulako bwoti omutiirawo allahu akbar walillah bwomulaba bwoti okolaki abarabu bagambanga kanat larab taqul khalid lhuthali bialfi rajulin bagambanga nti oyo omusajja khalidi yenkanankana abasajja lukumi musajja muwamu wakiwago wamaanyi kati bagamba leeta omutwe gwe kwogenda okumulabira idha raaita tahabo bwomulabirawo omutiirawo allahu akbar walillah tunuliye abasahaba kiragiro kivudde waani wambaka muhammad sahaba yawagala buwagazi kisooke n'alumba omusajja ali mina wakubye tenti akuŋŋanya buli balwanyi ayagala kujja kutta mubaka muhammad abdallah najja mpolampola nayingira mu balwanyi neyefuula omulwanyi okutuusa bwe yalabinkiriza nayingira tendi nasiŋŋana omusajja ng'ali yekka namugjako omutwe nagukwata nafuna wayita mpolampola naguleetera omubaka muhammad sallallahu alaihi wasallam yajja nagwo nabbi bwagulaba yagamba aflaha alqaum nga weesiimye mu bantu bonna nabbi najjayo akaggo namugamba okwala akaggo kano tawakka alaiha tambula nako mu nsi n'akaggo kano kakuume ŋŋenda kukutegeererako yauma alqiyama olunaku lw'enkomerero ii basahaba bafuna ebirungi naye buli obogera ku basahaba olwo agamba ha senga nali mbasahaba naye ngaeswala emuyitamu enjala emuluma yena nabeeranga gwe bakubya emiggo mwemukimanyi nti entale ezisinga obungi zonna zibadiri bazirwalanga mu ramadan mukimanyi mu ramadan omuntu asiiba neyebaka neswala emuyitaku oyo yali badde mubasahaba oyo yali badde minal munafiqin mubananfuzi eswala eganye buli kimu kiganye ali awo musiramu dhaifu liman naye agamba senga nali mubasahaba nali badde mubashara almubasharina bi muli byekumi ebyo basanyusa ugwe hatu burhanakum inkuntum sadiqin kyekiraga talawiya wane ebakalaza amagulu negakankala talawiya negakankala talawiya naye senga bakusinza okuleeta uno omusajja ono ali khalidi alhuthali wali mulesa omutwe gwe nga talawiya eganye abavubuka talawiya emala katugambe kale esaawa emu nonyinagamba tukalubiriza obusiraamu bwangu talawiya eganye na omusajja nabbi amuwaddabaga kukwata akaggo kano tambulanako mu nsi tawakka alaiha tambulanako mu nsi ngo kasekesigamirako ŋŋenda kukutegeererako yauma alqiyama abdallah atuka agenda okufa nakaggo kakayina yabagamba nti wemuba munziika munziika n'omuggo gwayo guno era bamuziika nago kubanga omubaka bwe yagamba nti gukuume ŋenda kukutegeeryako ddi yauma alqiyama ku lunaku lwa ddi lwenkomerero nabwe kityo ebigambo byange nga mbifunza bibadde bitambulira ku kigamba empaji y'obusiraamu esooka shahadatu an la ilaha
كباتيا كسما هجاماتيا وأن محمدا كاتبولي مونت ويازي يازي كمبكا محمد سينغا تفنا يوم مسومو نغجيا نغوغيرا كمبكا يليا فناناتيا فيسي يليتيا يليا مبالا ناتيا بوينيا مبالا يوني فيسي يو أولابا مومو فنانا نغنوم واغيزو وكابيرا فنانوم واغيزو وكابيرا omuyimbi naye asibye bifiri afala n'omuki naye ng'omuyimbi kaki kaalina talina kaalina misikiri na gwe nfaananayo olaba ng'omubaka olwaba omufaanana enneeyisa ye mufaanana ebigambo bimufaanana osobole okuyingira mu katundu hagamba nti shahadatu anna muhammadan وبابا مو يدعي الحب يلتان تعقان ايضا رخلاتي سبع الله توق متيا نقلوا بسلام وتفوق بكولا نقفانوا من بك محمد سبحانك اللهم بحمدك اشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك والحمد لله رب العالمين بنبي يقال كل بيبي بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اما بعد استشهد داكو باجي واسي زوانو يا قوانو كل بيغوزو الى اينه شيغوزو تشونا ngachina ngachiroze zake banga achilete Sheikh Isa agenda kubanga chidamu insha Allah ebibuzo rede byazedda wano katubitandikeko insha Allah tubifunze funze ekibuzo kisoka kigamba nti okuwakanya amateeka g'obusiraamu kiramulwa kitya okuwakanya amateeka g'obusiraamu ne bagamba oba kusaala ng'obiwakanya oba nga tteeka lya busiraamu lyonna ne bagamba ng'okola ki ng'owakanya gwenga kugwolamulwa otya okuwakanya amateeka g'obusiraamu buli tteeka lye bagamba nga oli wakanya ate ng'oli muki ate ng'oli musiraamu kisobola okujja mu busiraamu obeera nga muyeekera oli mu busiraamu ate obukola ki kyandibadde nti omusiraamu ayagala ekyo kyakola ki kyalimu naye bw'obeera nga gwe buli tteeka oli wakanya ekyo kikujja mu busiraamu oba muyeekera ali muki ali mu busiraamu obeera nga atabwagala na kubwagala kubanga omuntu ekintu kyabeeramu aba akyagala amateeka gakyo agagoberera gwate olaba bibiina birala ebyedduniya omuntu bw'awakanya amateeka bamugobamu n'akola ki kiri kitya ku busiraamu omuntu awakanya amateeka g'obusiraamu ekyo kimujja mu busiraamu n'abeera nga abuviiramu ddala wallahu alam sheekhi ekirala agamba sheekhi nkoze amazambi mangi manene okuva nga nkyali muto Allah angezesezza n'obwenzi bwe natuuka ku salafu n'ekimanya nti mabi neesaba Allah asobole okunsonyiwa sheekhi mbadde mbuuza nti nfune mbadde
seka bakiddemu mfunye okumanya ngagamba ba Allah musonyiwa wesaba Allah asonyiwa waliwo sahaba bamuyita Abu Tawil. Abu Tawil yajja maso gombaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam namugamba ya Rasulallah araaita rajula amila dhunuba kullaha umbaka wa Allah olaba otya omuntu akoze amazambi gonna natalekayo ddene wadde tono nabbi nambuuza nti oli musiraamu nagamba nti amma ana fa ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammad rasulullah nzikiriza obusiraamu nzikiriza nti Allah aliomu nombaka we mukkiriza nabbi namugamba sallallahu alayhi wa sallam okole emirimu emirungi nooloka ebintu ebikyamu amazambi go gewakola gonna Allah nagakyusa nagufuliramu ebirungi. Sahaba namugamba nti a nabbi tomumanyi wafajarati wakadarati nobunonefu bwonna bwe nakola nakola bingi nabbi namugamba wafajaratuk nobunonefu bwo bwonna Allah abukusonyiwa byonna. Omusajja natambula nga agenda agamba Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar okutuusa bwe yabulirayo yali musajja mukadde gwokyali muvubuka teriyo zambi lyonna Allah lyatasonyiwa. Ate Allah okulaga nti nno nakola amazambi n'owulira muli nti okwejjusa Allah akuwadde ekyegero okitegedde bukyakola ki bukyali kaakati yitiriza okukola emirimu emirungi nalwe okola amazambi amangi kati ate yitiriza okukola emirimu emirungi mingi bannange Allah atwagala mwe mukimanyi nti newankubadde omuntu yakola amazambi mangi naye wakolera ebirungi bingi naleka neyenenya naterera ate Allah musembeza namwagala nyo n'okusinga abasigadde abantu ba bulijjo ng'akumanyika ebyonoono ne bwokola ebirungi era agamba omulabira naye Allah bw'okola ebirungi ne weenenya n'osembera akusembeza n'akwagala n'ofuuka min awuliyaihi kati nga bw'otegedde nyiikira okukola emirimu emirungi saala siiba sunna kolaki Allah kujja kukusembeza ajja kukwagala ajja kukuwa ebirungi okirungi otegedde bukyali nga bweggambye buli zambi lyonna Allah jjaddi kusonyiwa kola tauba sigala n'okubanga ebbanga lyonna lyonna tatuubu weenenya eri Allah subhanahu wataala staghfiru nabbi yagamba nga sallallahu alaihi wasallam astaghfirullah wa atubu ilaihi mu lunaku emirundi kyenda mu mwenda hadisi abaga kikumi yitiriza kukola emirimu emirungi Allah amazambi gonna ajja kusonyiwa ate Allah abeere nga akusembeza tabaraka wa taala. Sheikh omukyala alamulwa atya okunaaba janaba nga tasumuludde enviiri wadde teyasiba muwuzi era Allah alamurwa atya alamurwa atya omuntu akoze ibada ng'omutima ogumu gumugamba okola riya weeraga kabampaane omulala gumugamba nti akola kulwa Allah janaba nezabulijjo omuntu yeroteredde omukyala yeroteredde oba mukyala mufumbo yegase okunaaba janaba mumbeere kasita amazzi gabanga gatuuka ku mbiri
nebutasumulula nviiri onaaba otasumuludde enviiri okwetootoko ekikwa janaba okuno okwa bulijjo tekirina mutawaana onaaba munaabi n'oba nga otasumuludde enviiri era okunaaba kwona kubeera kutuufu okujjako ekyokuba nti omukyala avudde mu nsonga z'ekyala ezo baulama abamu kye bagamba nti olina okusumulula enviiri nebikwa bulijjo kuno abakyala janaba eza bulijjo jjo tosumulula naye ekyokuba nti omuntu avudde mu nsonga bakyala baulama abamu kye bagamba nti olina okusumulula enviiri amazzi gasobole okutuuka ku ki ku mbiri nange kyendaba nga kyekiri awula ekyokusumulula enviiri newankubadde nga waliwo abagamba nti tusumulula wallahu alam ekyokuba nti mu mutima gwange nze mpulira nga sikola riya naye ate nga waliwo akagamba tyokola ki ekyo bakiyita waswasati shaitaani shaitaani ebbanga lyonna ettambulirako ekulabankanya ejja nekuletera ebintu ntumuli okukubuzaabuza naye gwe kasita owulira nti kyoliko ge mazima tambulira ku ekyo kati kino ekyokukubuzaabuza buli bwofunanga okulabankanyizibwa gamba nti audhu billahi min ashaitaani rrajimu amantu billahi wahda ebigambo ngaebyo wakafartu biljibuti watagut bino ebijjanga kati kiringeri omuntu bwayinza okubeera mu swala nakyefananyizaku ekyo nowuliranga nga wuzwekuweddeko mbeera nempuliranga mpuliranga naye nga tenakugwako kinoki wasiwasa kulabankanyizibwa ka shaitaani gwotokola riyo okimanyi ate owulira ebigamba nti ebeera shaitaani nga eyagala kubeera nti ekunakuwaza nakubeera nti ekubuzaabuza ngaenkola shaitaani bweri enkola eyo togigenderako obula genda mu maaso n'ebikolwa byo ebirungi byokola nga tebiriimu riya wadde okwerega kwonna mu maaso ga allah subhanahu wataala onagamba nti sheekh assalaamu alaikum sheekh bwensaala eswala ya jjuma nga sinaabye lunaaba lwa jjuma naye nga nfunye bufunye wuzu namulwa ntya okunaaba olunaku lwejjuma kiri mu sunna zejjuma nti bw'onaaba ofuna empeera ez'okunaaba ku lunaku lwejjuma bw'oba tonaabye ofiiriddwa empeera naye nga tolina musango era ejjuma yo etuuka wabula nga olese sunna olese enjigiriza y'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam etali yabuwaze kukunaaba swala etuuka bulungi n'ejjuma yo etuuka naye nobeera nga ofiiriddwa okufuna empeera ez'okunaaba olunaaba lwaki lw'olunaku lwejjuma kyekubiriza tokyemanyiiza kugamba nti nze sijja kunaabanga lwa jjuma mbabuulireyo kintu kino mbabuulireyo kimuwamba mwe mukimanyi nti basahaba bo tebaalina bino ffe betugamba nti kino sunna oba ki bo baakolanga bukozi mulimu nabbi gwe bagambye omulungi bakukola naye ffe tunoonyereza sunna kangireke nabbi yakigambye kikole kalaasi tukyemanyiza tukyeteekamu nti engeri gyekiri sunna sijja kunaabanga lwaki tunaaba okulamula kuli nti nno tolina musango olwa ofiiriddwa empeera olese enjigira y'omubaka Muhammad entuufu ku nsonga eyo wallahu alam agambye nti singa abadde nalya ennaku mu ramadaani ewedde naye mu kwagala okuliwa nga sizijjukira namulwa ntya ogezaako n'ogeraageranya nakukiziwalya ezooba otebenkereddeko
zoliwa bobera ngo busa busa bakati katugamenti kumukaga ne 5 banalyamu meka tugamanti twala wo mukaga anti kuwalyamu oyinjo kubanga busa busa zali musanvu zali munana tugamatwala wo munana kubanga bwikutali ko kulachi kubusa busa oliwo munana ogwo wallahu aalam Sheikh wanja omusiga ku maaso nga wasibye kitte kisibo aada kitte kisi yese kama wanja ayingira munda oba tayingira bwamanga akuma kunguru kuno te kitte kisibo wallahu aalam Sheikh madde mbuza anti eswala y'omuntu akweye sekanzu obe mpale elamuru etya omuntu akweye sengoyeze aba asobeza era yino musango masoka Allah subhanahu wa ta'ala eswala ye fatifa ekiswala okufa kwe kwayo kirike ebigambo bibiri Ninga bamanya abasinga obungi bagamba nti eswalaye tefa. Eswalaye tefa ayina omusango ogukeyesa wallahu aalam. Na omuntu wasiba nayo samu olunaku lumu asibe nnaku mmeka. Lwaki aluyosezaamu. Era asiba olu aliwo olulwaliddemu. Totubulide lwacha ayosezza amolu nabu. Kwa nabali obulimu kisibu. Abali obulimu kisibu. Bwamalu lidde nga agenderedde. Aba akoze zambi dene. Masoka Allah subhanahu wa ta'ala. Era ayinokola bino wammanga. Ekisooka. Ayinokola tauba. Ayinokufuna wudhu. Nasalera kabiri. Nagamba nti ayi Allah nsonyiwa nalya mu kisiibo neyegayirya Allah oluvannyuma n'asiba olunaku olwo yalyamu lumu era asigala yegayirira kubanga yakola ezambi ddene tasiba lunaku nyingi asiba lumu lyalyamu n'asigala nga yegayirya Allah abeere ng'akola ki abeere ng'amusonyiwa wallahu aalam Naam Sheikh kiramulwa kitya omukyala okuva mu nsonga zeze kikyala okumala ennaku bbiri namala naddamu emisana nga tamanyi naye nga yasibye n'asala n'okusaala kiramulwa kitya omukyala nga yakava mu nsonga ze nga maze ennaku bbiri ali mu nsonga n'azivaamu namala n'aziddamu nga tategedde n'asala n'okusaala n'asiba n'okusiiba nga tategedde Chega geno chinaba, gaya sibi, atene swala ya sadine ingate, alabika ya randi.